Enkwebaza obudde bw'owaayo n'ogamba nti nze omuntu w'abantu tagenda kumpitako okola kyamaanyi nnyo naye ng'era nkusindikako ne ku mukutu gwaffe ogwa Facebook. Genda ku Facebook Bukedde TV oba ogende ku Facebook page yange supaya muwonge hali ogilikinge tubeere ng'ate tukubaganya ebirowoozo ku bantu b'abantu baffe be tukuleetera. Naye bw'obanga olina naawe gw'oyagala era osobola ogenda mu ssimu yo n'owandika ekigambo omuntu n'olekawo akabanga n'ogamba nange munkyaliza omubaka wange oba nange nandiyagadde omubuuza kino oluvannyuma n'oweereza ku 8-8. Tukyaline Honorable Zaake Francis Butibe ye mubaka owa Mityana Municipal we twogerera era ng'abantu bamutaddemu obwesige buli watuuka oba bw'oyogera ku linnya lye omuntu akamwenyumwenyu nga kadda awo we twebuuliza ogenda kutandikira wa. Abantu balina ebibuuzo bingi, abantu bakusuubiramu bingi naye nga mwe muli n'ono agamba nti eddagala teririiyo mu malwaliro. Kinolwekyo Honorable Zaake, tumusaba ekintu kimu oba tukusaba musebo, singa oba otuuse mu Paalamenti olina ensonga zolina otunuulirako nga eddagala mu malwaliro. Omukulembeze w'eggwanga agamba eddagala aliweereza naye ate bana ba wakati balikola ki? Bali bulankanya. Ogenda ku making out anti oligira, oli monitoringa. Neyanziza nnyo olw'ekibuuzo ekyo eryo okuva eri omulonzi owa Mityana Municipal. Okusookera ddala Mityana yaffe eddagala gyeri erya gavumenti niyo buzibu obubaawo abantu abasinga obungi basindikibwa ebbali nti aa lino eddagala weetaagisa okukozesa nti ate genda oligule wali eri. Zaake mba nina omulimu omunene nnyo ogw'okulondoola eddagala eriba lisindikiddwa. Ngomba kwa Paalamenti osobola okukozesa mandate eyebekuweereddwa, osobola okukozesa obwogerero obwo bw'oba olina n'olabanga osobola okugenda n'oyogera n'abasawo n'obabuuza grievances zaabwe biki ebibaluma, lwaki eddagala libeerawo, lwaki teriviwo babantu, kuba nabo babeera balina ebibaluma ate nga nabo mbakulembera. Kuba abasawo bali mu Mityana nabo ba mu Mityana ate nga nabo baalonda bampa akalulu, tegeeza balina ebibaluma. Mba nina obiwuliriza n'endaba bikolebwako bitya. Bwe guba nga musaala gwe mutono n'olaba muteesa mutya nga bakaba Paalamenti okulaba nga abantu abo bafuna ku ssente zegasa eddagala lituuke ku bantu. Kuba weewava obuzibu, omuntu singa abafuna omusala mutono ajja kuddira akalwaliro akateeka ebbali ateekemu eddagala, omulwadde ajje leetayo siringisi 15 ofune eddagala eriwonya omusujja. Kati embeera ng'eyo yeri malwaliro agasinga gonna mu Uganda, n'enze nga Zaake okozeewo ki kubeera nabo? Ky'ova olaba ensonga y'okudda ya mugaso nnyo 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 nnyo. Buli mubaka abalondeddwa batulabanga bakamala byonna ate nga kituufu ekintu ekyo tekitateesebwako mu Paalamenti. Buli nsonga yonna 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 musobola okwekuŋŋanya mu committees ez'enjawulo n'oteekayo ekiteekiso kyonna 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 ky'oba oleese ne mukikubiganyako ebirowoozo ne mulaba embeera z'Abannayuganda bwe zikyuseemu. Ekyo Zaake kye nja okukola era nsuubiza okubanga ebintu ebisinga nja kugezaako nnyo okulaba nga bikolebwako kubanga nina omulimu omukulu ogw'okusakira ekitundu kyange. Ndabe abantu beeyagalira mu bukulembeze bwange ate mba naazeeko amaziga gali eri agabadde we mabega, kuba abantu bonna bonna abadde basinga mu Mityana tebadda era balonzi batuufu nnyo okubuuza ebibuuzo ng'ebyo. Abantu mu Mityana babadde tebadda wadde okuddamu omulabako wadde omuwulizaako wadde n'omulaba ku muntu w'abantu. Zaake ye mubaka asoose okugenda ku pulogulaamu nga zino era mmanyi bulungi nnyo nti Bannamityana basanyufu nnyo kubanga bandaba era mmanyi bonna bonna balina akamwenyumwenyu ku matama kubanga buli bwe bandabako babeera basanyufu nnyo, nange sijja kubayiwa. Honorable, abantu bwe bagenda mu Paalamenti bafuna amalala, abantu bwe babeera nga bakubuuza Zaake ng'endabirwamu nti ky'oyagala n'okuzizza, olw'otambulira mu mmotoka endabirwamu ntintinge oba nga waziteekamu nga tebakulaba bulungi, yadde okusendabirwamu ebyo toyagala nabikolako, ogamba abo bagenda kummalako mirembe anti oba baagala kasente oba bino, amalala ebyo ebintu ogenda byetangira otya kubanga go tegasobola kubulamu? Kibuuzo ekyo kirungi nnyo, neyanza nnyo Sumaya. Naye Zaake Bannamityana bonna bamanyi bulungi nnyo enkuza gye nkuziddwamu, ne mwami Butibe bamumanyi bulungi nnyo. Zaake
embeera za mwami Butibe oba ozimanyi bulungi nnyo zembeera za Zaake. Zaake gw'osanga n'abantu abali abakatale gw'osanga yagenze ku nnyanja kuba yemu gye twakuliranga, gye nakulira, gye nazaalibwa, abeera n'abantu bonna bonna bonna. Era ensonga ey'amalala eyoyo teriiwo, kubanga abantu abalina amalala byoba osanga nga be baagala okubeera mu bifo bino ebyokusanyukirwamu abavubuka kye bayita okujooga. Oŋŋambako otya? Ndi kino ne bwe kiti ne bwe kiti. Awo Zaake sikola ki? Situukawo ate era manyi bulungi nnyo abakulembeze abalala abalinga Zaake bye bakoze ne balemesa obukulembeze bwabwe okubeera obulungi, ate oluusi n'okubongerayo okubawa omukisa omulala okutereereza ddala ekintu kyabwe. Ekyo Zaake nkimanyi bulungi nnyo nti amalala tegakola. Omuntu olina kubeera ddala ng'oli muntu wa wansi. Era ekyo kyengendo singa okukola, omuntu eyeebuuza ku bantu, omuntu amanya nti omuntu olina kuba nakwogeddeko dde mabegako nti omuntu obeera mugezi kasita oba nga weebuuza. Omuntu eyeebuuza ebiseera ebisinga teyejjusa, kuba weebuuza naye okusalawo ne kubeera nga kusigala kutya kukwo. Ekyo Zaake kye nsinga okukola, ebintu by'amalala tebijja kubaawo. Honorable, ng'omaliriza okuweereza bannamitiana, ki ekiddirira? Okomawo nga pulezidenti, weerabawo mu byobufuzi? Ekirooto kyange kituufu ddala kwe kubeera munnabyabufuzi omwatiikirivu, si kubeera mukulembeze nga mityana wokka, okweyongerayo ddala mu maaso. Naye kye mmanyi ebyo nabyo byonna bijja kuba bisoboka Zaake okulembedde otya. Singa nakulembera bubi, abayizi abandejje university bandibadde banjogera ebintu bingi nnyo, nene mitana sandisobodde. Ne bangi nnyo baavangayo, era ne bw'oba ng'olina ky'obabuuzizaako bagamba Zaake mu bukulembeze bwe ebintu bingi nnyo ebisobose bye twali tubuuza nti tebisoboka. Aho nno ne mitana bwe kigenda okubeera, abantu badde bajerega kuba emityana nsubira okuba ke kalulu akabadde kasinga okubeeramu okujeregerera okw'enjawulo. Olw'ensonga mba lunaku nabonna bonna abadde beesimbyewo Zaake nga nze asinga obuto. Ebintu ebyo nina okubanga nsobola okumenyawo buli kintu ekyanjogerwako, ndabe nga nteekawo obukulembeze obulungi, ebintu bitambule bulungi nnyo, n'embeera zaffe zikyukeko. Bw'oyogera kujereegerera muntu akozesa ebintu bingi, ayinza okugamba Zaake afaanana bw'atyo. Kiki ky'ojjukira kye bagamba ky'ogamba kino kyampisa bubi, oba kyalumya omwana wange, oba kyalumya bakadde bange nga bakiŋŋambye? Neeyanza nnyo simayo ekibuuzo ekyo. Akantu akumbali nakeerabidde, Zaake yavumwa. Ate kirungi nnyo omuntu okuyingirako mu by'obufuzi. Era sumaya singa naawe oyingirayo kkola obiraba. Lw'ojja omumanya sayidiyo, lw'ojja omumanya nti abantu bavuma. Zaake bampita enkejje. Oyo nkejje bwalina ekirala ekyasinga okumpisa obubi ennyo, oba omanya akagubi. Zaake bampitanga kagubi, ba opponenti bange. Ng'omuntu akwata akazindalo, nze ky'ovola banna basonyiwa byonna byonna bye baakola olw'okwagaliza mityana ebirungi obutabeera mu mpalana. Ky'ovola obwedda sibyogerako ebintu ng'ebyo, kuba wadde byannuma naye ng'omukulembeze nge oba kimpita nga nseka nteekako simero. Nali mmanyikiddwa ate nga simero yange abantu nga balumwa nnyo ddala batampagira, nga buli wemba nseka, nga bavuma, nga Zaake aseka, naye nga mu mutima kiba kikola ki? Kinnuma. Zaake akagubi. Naye ebimu nabinnyonnyolangako nega kati Zaake omuyita otya akagubi, nga ggwe atakimanyi nti eggi ly'akagubi lya bbeeyi nnyo okusinga eggi ery'enkoko zino eza bulijjo. Eggi ly'enkoko zino lya siringi 5. Eggi ly'akagubi ligenda ddala mu 10 ng'ezo nga 2 oba 10. Kati ŋŋambagamba oba Zaake bamuviisa akagubi, mwe temufaayo, akagubi kammwe ke kajja obbafuula ab'ebbeeyi. Ne bampita enkejje. Omanyi nga gye nakiddamu ekyenkejje? Ekyenkejje nabagamba nti Zaake we mbanga nze enkejje, kituufu ndi nkejje ne nkikkiriza. Naye mukimanyi nti ate enkejje omuntu waba alwadde olukusensi,
yetaga nkejjo okumunya olukusense. Kati mu kitalenti mityana municipality yali ala olukusense olw'ebyobufuzi beetaaga kubuuta ku nkejjo nga Zaake. Nemba kuba. Byali bingi ebyayogerwa nti yafuna retex, nti tasobo nti tayasoma, nti era yasemba mu klasi naye nga tekitusobola kuba guild president ng'olina retex ku university. Ndowooza ekyo naawe okimanyi. Baayogera bingi. Ne batuyita nti tuli Baganda, tuli Banyolo, tuli baki. Bingi bye baayogera n'okuvuma taata waffe. Saggwaamu maanyi tulw'okuba nali mmanyi nti kye baagala mu kunvuma okwo baali balina kye baagala okuba nga basuuza Zaake. Naye nga ekyayamba nti ng'ebirungi bye nnina byabanga birungi gy'ali. Era ekibi kye mba nnina nga kye kibi gy'akola ki gy'ali. Naye ng'ate ebirungi byali bingi nnyo nga biyinza okusinga ebibi ebiriwo. Nempitawo. Olwo ng'ebyo byonna tebikugamba. Olwo ogamba nze awomba nagambye era sigenda kuvumwa njoka nziruke. Era y'engeri gye nnakikolamu. Ate n'ensonga endala yasooka okusinga okumpeesa akalulu. Nze butavuma. Banvumanga n'enseka. Naye mbagamba abo mubaleke bavume. Ne bavuma. Naye ekintu ekirala ekyasinga ate okunzijirako ddala kyekintu ekyakolebwayo ekisembereyo ddala ng'enkera kulonda, ekiro ekyo kikesa kulonda. Abantu baakubwa emiko mu bitundu ebisinga bye bamanyimu nti Zaake eyo gy'asinga okuwagirwa. Olwo nga baani ababakuba oba baali byabwe aba omanyi bwakikolanga nga n'abakuba beeyita nti bange. Olwo nno boonoona akalulu ka Zaake. Owagirani Zaake, olimba Zaake yatugambye tumuwagira era atutumye tukube. Kati gwokere encha tojja kumulonda. Zaake amanyi obulungi nti muwagira ate antumira ati abantu bankube. Kumbe kwonona kwabali okukolebwa naye abantu nali nabalaalika dda nti bannange musuubire okubanga bagenda kukola bino bwe biti. Kwegabya obufuzi singa omuntu akubuulira gye nvuddewe mu kampeyini bintu bingi nnyo. Abantu nga batwalirwa omusenyu mu buveera nti Zaake akuleetedde essukaali. Omuntu olowoozaga nanti mwabangamu bano ab'ebifo ebya wansi abaaguliriranga abantu. Kati nga balowooza ne Zaake ajja kikola engeri Zaake bwe yeeteekerateekera akalulu n'abaako ebintu ebimu bye yakola nga balowooza ne kampeni bwe zinaatandika Zaake ajja bikola. Ne baswala Zaake nti yakola bintu byo nga beetegese okundoopa. Ky'ova olaba ne bakuba akalulu very clean. Teri yandoopa mu kkooti era siri mu kkooti. Ako ke bayise akalulu. Mwaka gwoteranga n'ojja ne twawula abalenzi ku basajja. Abaana bwe batyo bwe baagamba ndowooza twayawudde ani mulenzi ani musajja. Tugenda kuba nga tumulamu katono ate tukomyewo n'ekitundu kyaffe ekisembayo.